Nyabo, ochikoro otia. Nalongo musana. Mama. Nalongo musana, ye musawo mukugu okuva Tanzania. Era kati kimanyeti, ekanyanya yavuddeyo. Kati asangibwa kizingiza, mukiteezi, akola kufiga, hips, akabina, entumbwe, okusala size, atereza amaka, akujjeko ebisirani. Nawe w'emirimu egitatambula, mweyunire. Akola ku bakazi abalina amabeere agagudde, abasiriiza entamo, abalina ebizimba munda, abatazaala, onoonya mwana mulenzi oba muwala. Jangu wa Nalongo musana, akola ku basajja abatalina maanyi g'ekisenge, wamu n'obusumuluzo obutono, ajjanjaba sukaali. Pressure, kabotongo, ania, abagala okuva ku mwenge, n'abo abalina ebiwalaata. Okumanya ebisingawo, Nalongo musana, musange mu kizingiza. Olinnya taxi ezigenda mu kiteezi, n'ofiira mu lusanja ku stage ya bodaboda, kumpi ne police. Ekanyanya, navuddewo olw'obufunda bw'ekifo, kati nje eno mu kizingiza.